Jago mkono mkuu. Don't be closer, those guys. Go. Don't be closer. Don't be closer. Wait. Are there people outside? Wait. Ani akuteka mu bupi? Kaka no. Ani akuteka mu? Tugende. Kame mwebili. Chusa gundi kadi ndali badde ko space. Anti kakati okufuna amayizo gikyusa ngate bali babajjayo abazi. Kolo. Yankwasizzaako nnyo osisaidi banyambye nnyo Mr. Ofumbi banyambye ddala naye ng'omwami gwe bayitamu Kosefalu we Makerere University wandege nsiimu erabya ne bwe ndiba nfudde omulimu gwankoledde ate bwe nakutte mbalaba abamu mbategeera kubaddeko ne kasitoma wange gwe bayita Kagwa ng'avugirana ku siteegi yawo w'empete yawe nyini yagenda ewaka ababegeera nga neebuuza bano bamumanyi buli kamu ne bakategeera akange buli omu ne bakitegeera naye ng'oyo omwana ye Kagwa yabala era nabo bonna bagamba yabayita n'ababalira ddiiru zonna nga bwe yali era mbategeera ab'Emityana babadde bakwatagana n'ab'e Kampala kikosi kinene ky'abantu 10 ab'Emityana be baziga ne baleeta bali ab'e Kampala ne bajja ne bakola omulimu era nakuno abadde era bwe nyininyini bwe boogera saba banzirize nze obwenkanya bwe njagala abantu abo bandiire sente zonna ze bantutteko ate era basibwe n'okusiba nensala layini opya nenziramu nekola buto ate kuno lwe bakomyewo neŋŋamba nedda nja kufa kanneerwaneko okutandika okwerwanako nali eyo okusitanda Kampala eyo ekusanga ne bandabira omusajja yanyambye ennyo bayita Kosefalu wa poliisi okutwaliza ewamu bakanzi bako $2,000,000 kubanga ogwasooka ogwokubiri n'ogwokusatu gwe bajja kudduuka nga bwe bajja batwala muno banzibyeko kadde gumeka neŋŋamba bannaye nkoze ntya mba ndi ku kita ate abantu be bamu banumba ne kuddwaliro gye banzikusa obudde obwo bwennyininyini oba baali bazze kulaba banfudde ne babagoba kati ate waite ennaku 2 bakomawo ate bakuno bagenda ate kudduuka ne baddamu ne babba ebyuma byebimu nga nakabizaawo era nesente ne baddamu ne bazitwala abantu abo bamazeeko emirimu Okusooka mu May ekyantukako 1 May Babadde guno omwaka gwennyini gwe tulimu mba nzire ewaka nga nekatabani kange akato tuddeeka obuswa bulunga obajjakeesi waliwo akaloogi ketwayitira nkaawo nga bakita kafulandani nsanga abasajja 2 omusajja omu ng'azinze emikono atudde ku loogi wati kumbe nga muno akwatidde ejjambiya mu guno mukono gwe muyitako mpeesa ensawo n'akyuka omundi gumu n'antema ati ejjambiya kutuusa omutwe n'atema wano bonna ne bantwalako ssente waliwo omulala ow'okusatu yajja n'ankuba omuumi omulala n'ankuba ekibaawo ne
bansinza amaanyi bankolako sente zonna zenalina n'ebyuma byange ne bakomawo omwezi guno ogw'ekumi bwe twakamala nali mu mmotoka nga ndimu ne mukyala wange ne batuteega ne batukiika emmotoka nga balina amajambi amiggo ne bateeka emmotoka mu maaso nayimiriramu bwenti ne batandika okutema emmotoka baatema emmotoka paka we baasinza amaanyi oluggi ne balugula kwe kujja bansikemu nange neetaasa kati mu kwetaasa nti badde mabega bantema kwe kuntema emutwe ne buli bantema omutwe wano kati ne banziramu ne bantema omutwe so kimulaba kanya Henry atuze webuswa bulungu akolera ku banda stage adukanye emirimu gya agent ne mobile money. Poliisi yaffe ey'Emityana ekutte abantu 8 nga bano be bateeberezebwa okuba nga balumba abantu mu kiro ne babatematema nga abantu bano wetwogerera bakunubwa ku poliisi yaffe ey'Emityana nga okunoonyereza kulaga nti nga 5 omwezi oguwedde mu Oktoba omwami ayitibwa Mugwanya Henry ono yalumbibwa abantu abatannamanyikwa ssaawa 3 ez'ekiro ono bwe yali ava ku mirimu awamu ne mukyala we era ono ne bamutematema era ne bamubbako mashini ze 6 zakozesa bank agent ne mobile money ne bamubbako amasimu ge okwali Samsung A15 Galaxy ne bamubbako 2 Itel mobile smartphones ne bamubbako n'essimu z'amapeesa 2 nga byonna ebyabbibwa bibalibwa mu bukadde 14 naye ng'ate emabegakaawo era omwami ono yali yalumbibwa era abantu abatannamanyikwa ne bamubbako obukadde 100 nga bwe tukoze okunoonyereza ne tukwata abantu 8 nga bano essaawa yonna bagenda kulabikirako mu kkooti nga naye twarecoverinze ebintu bya njawulo okuli Samsung Galaxy ey'omwami ono eyali yabbibwa emmotoka eteeberezebwa okuba nga gye bakoleramu emirimu gyabwe UBB 560K eno nayo twagirecoverinze ng'epaakingiddwa ku poliisi yaffe ey'Emityana piki 2 nazo ziteeberezebwa okuba nga ze bakozesa mu bikolwa byabwe nga ekitwewuunyisizza bano tubasanze ne yunifoomu yaffe eya poliisi eya unit eya FFU nga bano basangiddwa ne womsuit oba jacket nga bano basangiddwa n'empingu peyemu basangiddwa n'amajambiya n'engatto eza poliisi n'enkofiira eno ey'amagye nga naye ebyambalo ebyab'okwerinda okuba abeegendereza kuba ebiseera ebisinga tubadde tufuna reports nti abantu balumbye mobile money naye babadde bambadde ekyambalo ekiringa ekya poliisi ekyambalo ekiringa ekyamagye ng'ekikolwa ekyo kituvumaganya ffe nga ab'ebitongole by'okwerinda ng'era tukubiriza abantu okubeera obulindaala era okwetegereza nnyo kuba kati bw'olaba bano babadde balina ebyambalo byaffe naye ng'ate si basirikale baffe n'olwekyo tusaba abantu babeere beegendereza era nga tugenda babuuza kamu n'akataano butya bwe baafuna ebyambalo bino. English. Ndaba okinkubidde wala kubeera obulindaala era okwetegereza nnyo kuba kati bw'olaba